Jiba Demiranga. Kwazirana na kuna kuwala kuchalo chisoje chisangibwa mugombolola yebunga district ye Masaka. Abatemwa bibijambia. Bwebalumbye ne batta abantu batano ab'omunjwemu. Mama, mama. Mama. Kiteberezebwa nti abatemu. Amakaga nubaga zindu ukirizango obudde bunatera okukya. Era abatiddwa. Kubaddeko Semakasalo ng'omuteesasira Emma. Abadde atemera mu gy'obukulu 57. Mukyala w'endagaano Proskovia abadde w'emyaka 52 ne bazzukulu baabwe basatu okubadde Nakamya Goleti w'emyaka 13 Kayimba Robert w'emyaka 2 ne Nakasaga Shivani abadde w'emyaka 5 Bakira buli yakuba eriiso ku mirambo gy'abagenzi n'alaba engeri y'abatemu gye babasanjazeemu awatali kisango omulanga akoleza Ab'oluganda lw'abagenzi Bagamba obutemu buno busaanyizaawo kyenkana buli kimu kye babadde balina. Mbadde mugole wa wiiki ejja ne mama wange omuta kinkubye wala nnyo nnyo nnyo. Situsobola na kumanya kiki kyasizza taata. N'abaana abata myaka 2 kubanga omuntu n'oba ng'omuwala na tesitako gw'owalana. Naye n'abo abaana abataata n'omwana tasobola kusabadde kyakulya nti mama mpe ekyokulya. Balirwana n'abatuuze b'okukyalo kino. Bagamba kino kibadde tekirabwangako ku kyalo era nti kati bali mu kutya. N'ekino nti basse bantu mbadde sirabako ku myaka 36 gyennyina. Okutta abantu nga bano kye tubadde tutalowooza naddala nga mu kyalo muno. Era embeera gye tulimu yakweraliikira tulowooza bijambiya nti bizzeemu, tulowooza nti lyabadde ttemu lyokka, tulowooza nti bajjidde ki kuba twalirowooza nti babadde babbi. Naye ababbi talina na kimuntu na kimu kye yatutte. Jowani Namutawo mubako mukyalo wa district ye Masaka. Agamba kino kyekisera okwongeza omuwendo gw'abasirikale abakuma district eziri masoso g'ebyalo. Ne Kabangali eyalivuza abasirikale okulawuna nayo tetugirina. Kabera DPC kaboda takalina. Era bino polisi gy'olabye tugikubidde evudde mu site. Kwe kulaba ng'etuuka wano naye genze okutuukawo wano ng'obujulizi bwasaanyiziddwawo kubanga abantu babadde bamaze dda okutuuka ku sinu. Kwaha Kasiri omwogezi wa poliisi mu bitundu by'e Masaka agamba bakola buli kisoboka okuzuula abakozi obutemu buno yadde nga tebalina kye bazudde ku kikwata ku balumbaganyi. Tetunategeera ki ekyaviiddeko abantu bano abakoze ettemu lino naye nga tuli mu kunoonyereza era nga tuyambibwako poliisi yaffe enoonyereza saako crime intelligence ne bano abembwa enkonzi z'olusu sobodde okujja ku ground era tulina follow up ze tuli mu kola ko kulanga tuzuula abantu bano. Mu kaseera kano okutya mbatuuze kw'amaanyi nga tebamanyi oba abalumbye wano be batemu ab'ebijambiya abazze batigomye ebbendobendo ly'e Masaka. Farish Magembe, NBS Amasengejje.